okutandikira musaza maogola kooti enkulu emasako olwalero lwegenda okuwa ensala yaayo kukusaba bannamateeka ab'obwakabaka kwe baawaayo nga baagala ewe ekiragiro ekyenkomeredde ekikugira abantu musanvu okuli ne minisita ajati bangira na Anifa Kawooya okusaalimbira ku ttaka ly'obwakabaka ery'embuga y'eggombolo ya saba wali Mijwala. Omusasi waffe omulangira Jime Sekabiito y'alina ebikira ku bino. Omulamuzi Victoria Nakintu Katamba yali wa kuansala yenge na kuzo mwezi 13 omwezi guno byonna nabyongezayo ebbanga eritali gere asoke abeko fayiro zeyetegereza okutuusa olwaleero lwategezezza enjuyi zombi era n'abayita babeewo ngaawa ensala ye. Bannamateeka bwa kabaka abasoba mu mukaga nga bakulembeddwamu Eliakim Atumanya, Edward Mukwaya, Twaha Mukasa n'abalala basaba kkooti okuwa ekiragiro ekyoluberera ekikugira abantu musanvu okuli minisita atalina mulimo gwankalakkalira mu minisitule ey'ebyobulamu era omubaka w'amawogola West Anifa Kawooya, Dr. Eri Muhumuza muno yali wa ssentebe wa disitulikiti eno okumalira ddala emyaka 10, Benon Bulola Kuteesa, Mushabe Samuel, Nsaako Mbasa Fred Alfred, Ko Sembabule District Land Board awamu ne Commissioner Land Registration obutaddamu kusaalimbira ku ttaka eryo yadde okulinnyako oba okuzimbako n'okukolerako omulimu gwonna ogw'enkulaakulana okutuusa ng'omusango omukulu ogugonjoddwa. Bo bannamawogola aboogeddeko ne CBS bagambye nti ensala eno bagirindiridde n'essanyu ly'amaanyi. Nze Jime Sekabiito ku lwa CBS wano e Mawogola. Abantu bano omusanvu bawamba ettaka ly'embuga eya saba wali Mijwala Essembabule nga liwezako yiika 49 nga baliwamba ku kifuba era amangu ago ne batandika okukolerako pulojekiti ez'enjawulo nga bazimbako nga bagamba nti lyabwe. Musaza Buddu Kyaddaaki poliisi ey'ekyotera ng'eyambibwako abatuuze bakutte omuvubuka ateeberezebwa okutta nnyina omuto n'amuziika emmanju. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi y'alina ebikira ku bino. DPC wacho tasa neyumbira ategezeza tumuvubuka ono mukasa loja aso emyaka 22 bamujje mu kitundu ky'ebyezitire erakai nga kigambibwa nti ono aina ekobane era ne chama kinene nnyo mukutibwa ko omukyala Namayanja Afwa ow'emyaka 38 w'okukyalo nakabale ensambya mu district ekyotera. Omuvubuka ono akkiriza nti ye yatta omukyala ono nti ye omukyala ayagala kumukwa mbulago ye kwe kumweso kanamu tujje ngomi buvanywa namu sibamo mugwana mutuga era namuzika we yali akubira obudongo ngero omulambo gwe gwasinganiddwa. DPC agambye tiona agenda kugulwa ke misango. Nga police tukoze obutaweera era tugezezzaako okulaba nti tunonyo mwami uyo ayakoze ekikolwa kino ngabwe mukimanyi nti yakikola munakwe mabegeri neera tubadde tumunoonyereza okulaba nga atuwa information oyo mwami gwe bayita Mukasa Rogers tumulina kati era yakakasizza nti yakola ekikolwa kino. Wenjogera kati aguddwako emisango ejja mada era obujulizi olwedde bumaze okufunibwa sawa yonna agenda kubanga atemberezebwa mu kkooti asobole okuwoza emisango egyo egimuguddwako. Wabula oluvannyuma abasirikale abakugu nga beeyambibwako abasawo bajjeyo omulambo guno ne bagutwala ku kyalo kako majiugendo okuziikibwa kyokka nga kigambibwa nti atera taata w'omulenzi ono Rogers naye n'okubanga yamutta kuba essimu ya kitebe musanze ne ate nga mbuuza kitaawe gy'ali nga tayanukula ng'ate ono gwe yatta yali maama we omuto kitaawe gwe yali yakawasa. Ku lwa CBS FM nze Sekimpirwazi kyotera. Nga tukyali musaza Buddu abatuuze mu tawuni kanso y'ekyamuliibwa mu disitulikiti ey'e Kalungu batabukidde poliisi ey'e Kalungu olw'obubbi obususse mu kitundu kino kyokka nti ate bwe bakwata ababbi ne batwalibwa ku poliisi ate bateebwa mu ngeri etategeerekeka. Omusasi wa Fensubuga Muzaffalu ali Kalungu n'ebikirawo. Abatuuze bano okutabuka bwe bati kiddiridde obubbi okufuuka mmo mu tawuni kansene ey'ekyamuliibwa nga n'eyasembyeyo okubbibwa ye bya Yesu Mugalula ono ababbi bamenye sitoowa ye n'ekigendererwa ekyokubba mu pikipiki ye kyokka abateeberezebwa okuba ababbi bano bwe batuusiddwa ku poliisi e Kalungu waayiseewo akaseera mpaawo kaaga ne bayimbulwa ne bakomawo mu kitundu kino ne bayinaayina. Abatuuze mu tawuni kansene ey'ekyamuliibwa nga bakulembeddwamu Ssegawa Kizito ssentebe wa kyamuliibwa
esero bagamba nti bali mukutya okutagambika olw'obubbi obususe mu kitundu kino nga ne mukira kikeesezza olwaleero waliwo omubbi gwe batemeddetemedde mu musiri gw'ennyaanya ebakijjulula Ssentebe ono Ssegawa Kizito agamba nti bali mukutya nti abasibe bwe bakwatibwa ne batwalibwa ku poliisi e Kalungu waliwo omunene omu ku poliisi mu kitundu kino eky'e Kalungu ate abasibe bano mu ngeri etategeerekeka ekitadde abatuuze mu kitundu kino mu kutya okutagambika ababbi batulimbi batubonyaabonya buli lukya naye ekizibu kye tusanze twakizudde nga ye nnyini buli muntu atwalibwa ye nnyini yeefudde omulamuzi teri muntu agenda mu kkooti wabula omuntu atujjira ku mabega n'atandika n'okutwewaanirako era tuli ku bunkenke obudde bonna kuba buli nnyumba gye balumba balekawo ekisi omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kalungu Jessica Nerima avumiridde ekyabasibe okukwatibwa kyokka we batuusibwa ku poliisi e Kalungu ne bateebwa afande Jessica Nerima asabe bannakalungu obuteemulugunyiza eyo wabula nti ensonga nga zino bwe zigwawo basaana batuukirira abanene mu poliisi mu kitundu kino eky'e Kalungu n'agamba nti poliisi e Kalungu ku mulundi guno y'abantu ngamba nti abantu baffe bw'oba oyina enkola gy'otamatidde tuyina omukulu w'atwala disitulikiti gwe bayita district police commander mba nsaba omutuukirire bw'oba tomutuukidde n'omusobola n'atuukirira nze olutindo lwo nzenga akwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo sobole okulaba engeri gye tutaasa embeera ku lwa CBS radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalo e Kalungu mu Buddu era musaza Buddu abakulembeze mu district y'e Bukomansimbi bawabudde government ku nteekateeka ya parish development model nti bweba yasalawo eteeke ssente mu bantu ekikolere mu Buddu kireme kubanga bwe kyali mu mwaka ogwayita kubanga ssente zijja kuzibwayo ng'ate tezikozeseddwa omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior abaddewo ng'okutwa kunkumula Ssentebe wa district y'eno Fred Nyanje Kayira agamba nti yali nsobi ya amaanyi gavumenti obutasooka kusomesa bantu bikwata ku parish development model ne kulembeza kimu kya kugaba ssente ate nazo eziruddeyo ono ne banne bawadde gavumenti amagezi nti entamu ewulira muliro gusooka kale omwaka gw'ebyensimbi guno eyanguyirizeeko ekyokuwa bannansi ensimbi basobole okweteekateeka obulungi era beekulaakulanye kuba ku budde buno ebintu tebitambula bulungi yo ya fesi yombaka wa gavumenti ya Bukomansimbi egambye nti esira bagenda kuliteeka kukya kutunuliza nkaliriza abakozi baabwe bayite ba parish chief abavunaanyizibwa ku nkola eno okulaba nga ssente zino bwe zinajja mu bantu zikolera ddala ekyo gavumenti kyezisuubiramu parish chief n'ababo n'abalala omukaaga abamugattiddwako bonna bakola obuvunaanyizibwa bwabwe kyokka nga batunuuliddwa bannabyabufuzi ku miruka ku district na walala chetwagala okusaba nga government one pa parish chief okubera committed okukola emirimu gino okujikola nga bajawudde kujirya emirimu emirajo naye badde batekamu obugayavu n'okwebaka omwaka gw'ebyensimbi gwe tukubye emabega emiruka mitono nnyo e Bukomansimbi ejafuna ku centre za parish development model nga bannabukomansimbi bangi besunze kufuna ku centre zino mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwakatambulako ennaku obunaku nga bagamba nti obukadde ekikumi gavumenti bwezeeyogera babusuubiramu ebibala bingi ku lwa CBS FM ey'obujjajja n'antasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Ate musaza Busujju Enyonyi Yamagye egambibwa nti efunidde obuzibu mu bbanga esasamazza abatuuze ku kyalo Nabukondo mu ggombolola y'ebbanda mu disitulikiti ey'emityana omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Enyonyi ekika kya helicopter namba AF 639 ng'ebaddemu abajaasi mukaaga awo kusawa nga nnyeze nkya ya leero esasamazizza abatuuze nga kigambibwa nti efunidde obuzibu mu bbanga olw'omugoba waayo n'anoonya ekisaawe ekiri okumpi n'agissa wansi ku kisaawe ky'omupiira eky'e Nabukondo Busujju nga tefunye kizibu kyonna okusinziira ku beerabiddeko nga bakulembeddwamu Ssentebe w'ekyalo Nabukondo Busujju Kalungi David nti Enyonyi eyo ezenga etokota bubi nga pikipiki gye bajjeeko ekyuma ekiyitamu omukka ekya exhaust nti era etandise okutagalira mu bbanga n'ekidiide ye mugoba waayo kugissa wansi mu kisaawe ky'e Nabukondo nti era ababaddemu bonna omukaaga bavuddemu nga tewali alina buzibu nze kuulaba nga Enyonyi ekika kyerikopita ejja naye ng'ereekaana nnyo waggulu kati wayise akabanga katono
yetandika okutagala nga yeetoolera ndowooza nga banoonya we bagiteeka nga bamaze okukitegeera ebitabusi okutuusa ne bafunye wano ekisaawe e Nabukondo mu disitulikiti ey'emitiyana ne bagipaakingawo kati oluvannyuma bannyonnyodde mbu ebadde efunye obuzibu ku yingini yaayo emu ng'ezikidde naye kye twewuunyiza nti nga buli musirikale avaamu kuba ebaddemu basirikale bereere bali mu yunifoomu ya kitaka naye buli avaamu abadde akuba akabonero k'omusaalaba n'akabonero akalaga nti bayise ku lugwanyu babadde bamanyi bafudde kati omunyi bagyasamizza tozi n'ekirala kye twewuunyiza nti buli muntu abeera mu nyonyi kibabuka aba amanyi okukanika kubanga abantu ku mukaaga ababaddemu abantu nga bonna bonna bali mu kkanika bonna ababadde mu nnyonyi tebogera wa gye babadde bava oba okugenda ate nga n'omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'eggomba eri mu Richard nga naye waali aganye okubaako ne kyayogera naye ng'abasirikale batandise okujekebejja kyokka nga namungi w'abantu akwatiridde ekisaawe ky'e Nabukondo nga beetegereza ebigenda mu maaso ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Ate mu ssaza Kabula omulimu gw'okuzimba ekizimbe omuzaalira abakyala ku ddwaliro erya Kabetemere Health Center 3 mu ggombolola ya Ssaabaddu lya Ntonde gutongozeddwa n'okulabula abaweereddwa omulimu gw'okuzimba bagumalire mu budde. Omubaka omukyala akiikirira lya Ntonde mu ssetteesezo k'emirembe Pauline Kyaka akwasiza disitulikiti y'Ikabiri ez'ettaka okuzimbako waadi eno omuzaalira abakyala naddala abo abatambula eŋŋendo empanvu okugenda mu ddwaliro ekkulu erya lya Ntonde. Omubaka k'emirembe Kyaka bwe yabadde ng'atongoza omulimu guno yasabye abazadde naddala abakyala okulabirira abaana baabwe naddala abawala nga babawa ebyetaago. Akak13 naye ku lw'obuyonjo bw'abaana okulya nti yeeyagalidde mu banne lwaki omwana bw'akugamba nti kino tokimuweereza naddala bamaama ebyo bye bitukozesa okuvaayo okukola tebagala kugulira baana n'osanga ng'akubuuza ng'akugamba genda oyuze ku gomesi ya maama ekitundu okola ekiriigo ekitengi kya maama kyo kiikiri nedda tuli mu mulembe lwaki abaana abamu bagaana okusoma byebyo ebimu ebikola ki ebibagaana okusoma ng'omwana bw'agenda ku ssomero essaawa yonna abeera akola ki. Nyini ntebe wa disitulikiti erya Ntonde Fred Mwanji awadde abakyala amagezi bazaala abaana be basobola okulabirira era bafeeyo nnyo okukuuma obuyonjo mu maka gaabwe. Mubeere nnyo abayonjo mukendeeze ku ndwadde mu maka gaffe obuyonjo si bugagga obuyonjo si sente naye fuba nnyo okulaba nti awaka wekwetoledde olumuyonjo tolwala musujja gwa nsiri simanyi kiddukano n'endwadde ezo eziva mu bujama muzeewale nnyo era muzeewale nnyo abakyala mwe abali wano njagala okubasaba wano tugenda okufuba nnyo okulaba nti tusesera okuzimba abakyala we bazaalira naye ekikulu ennyo njagala okubasaba abakyala mwe mulabe abasajja be muzaala nabo abasajja basuddeyo ogwanagamba mu baana mwe mulabirira abaana mwe mubasomesa n'okubaliisa n'okubawa ebitabo ku ssomero naye njagala okubasaba temweyongera okuzaala ennyo abaana be mutasobola. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'erya Ntonde Dr. Moses Kanika mweraliikirivu olw'omuwendo omunene ogw'abasajja abatayagala kwekebeza kawuka kaleeta mukenenya. Tusanga nti abasajja tebeejumbiramu mu kugenda mu ddwaliro oluusi bagendayo nga bali kumpi kufa ate ekyo kintu tusanze nga across the country oba mu ggwanga lyonna bwebityo bwebiri abasajja tebaagala kugenda mu maddwaliro ne bwebira abakyala bagenda kuzaala oba bagenda kukeberwa tusanga abasajja basindikayo abakyala twagenda kukizuula oluusi abakyala bajja ng'owa bodaboda ng'amuweese n'amutuusa ku ddwaliro bwamutuusako amuwerekera nga bbaawe bw'olaba mazima abasajja tulina okwejumba mu buweereza bwetuwa ate mulete n'abakyala endwadde ya mukenenya abasajja bebakebeza bubi nnyonnyonnyo mbakubiriza nti abasajja mugezeeko. Ensimbi ezisukka mu bukadde bw'eza Uganda 65 ze zigenda okusaasaanyizibwa gavumenti ya kuno mu kuzimba waadi eno omuzaalira abakyala ku ddwaliro lino. Mu ssaza Kyaddondo akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mataya Simpuuga Nsamba awabudde abavubuka nti bakozese emyaka gyabwe egy'ekivubuka benyigire mu nteekateeka ezireetawo enkyukakyuka mu nsi eno nga balabira ku bannaabwe abeesowoddeyo okulwanyisa ebinyigiriza bannansi.
Omubaka Mataya Simpuga agamba nti abavubuka balina okulabira ku bannaabwe. Gamba ng'omubaka wa munisipali emitiana mu Parliament Francis Zaake azeeyesuulayo ku nsonga ezinyigiriza bannansi nga teyeemutyamutya. Mpuuga asabye abavubuka babeere bavumu mu kulwanirira obutali bwenkanya. Obuvunaanyizibwa obw'okulwanirira ensi eno buli mikono gyabwe, baleme kubulekera bannabyabufuzi abakuliridde mu myaka. Onabuzaayo kabonero k'abavubuka b'omulembe gwaffe abeewaayo mu mbeera yonna. Akabonero ako tukakuume, ate ne Bridget amanye nti Zaake aliko ababe mu bulungi ne mu bubi. Mataya Simpuuga nsamba bino yabyogeredde ku hoteli Afrikaana mu Kampala. Omubaka wa munisipali emitiana Francis Zaake bwe yabadde atongoza enteekateeka ez'okufuna obufumbo obutukuvu. Francis Zaake yasinzidde wano ne yeebaza bakadde be wamu ne babaka banne mu Paalamenti abamubeereddewo mu mbeera zonna. Simpuuga, weebale nnyo, weebalire ddala okuba nga wakkiriza, weebale nnyo weebalire. Ate era n'okwebaza Ssebo Wiifu waffe, weebale nnyo, weebalire ddala okubeerawo, ate era ne okupinga konkozeeko nkuwuli. Njagala okwebaza nnyo abazadde, taata wamu ne maama, sandibaddewo olwaleero. Temwandindabyeko, temwalirabye ebibala bya Zaake byakoze mu struggle singa abazadde bano tebanzaala. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.